Lambika omwana wo ng'alaba firimu eno. Omukulu bwaba yakusobya obusungu tobumalira ku mwana. Kati nebuze kimu emisanga gye okutulugunya gikoma wa. Abantu mani babata. Ndoza kunonyereza kasaba nonyereza. Eh bwe gigende eri gikoma wa gikoma wa nebigwa. Waliwo musanga okutulugunya dembe lya mwana. Omukazi nabe yabaso yali Somalia ya Sudan. Na akoma wo. Alaba omwana wo mukazi edda mu miranga. Ya mala kulaba ka video. Hey katambi. Na yenze mba nalongo bwenti nenkoma wo bwenti nenkalaba anti yali musirikale. Nange nko. Fabasa gamba banja lya mwenge liko na mwenge. Fabakiriza tugamba tutya. Oli kwa kubo oli kulune tama. Sawa ndi na kubabule. Eyo mukama yali no kujajinga. Togeza nga ko kutanzi twete yensi kati bo chikola hano nachikola. Tugenda koma wesegenda kalira. Shegere. No bato ina mwana. Toyinza kutulukunya muntu ku serio nawe. Era lazima obwongo babukwela tuona muto sigena muntu lukunya. Atira bantu labyo ye kakateria watu lukunyiswa bawela chinana. Betutanalaba. Betutanalaba. Bezanyuza yataka kamera kola. Kamera bazibasibenga ku matuga ba usigalo. Anina ono webisabu yana tulukunya bwa. Wana bachalao. Dono na rweta andikide. Amasimu gakuta. Sima injeru na nkomya. Simu zivuga. Ole chiro weta andikide. Muri ba mukisa. Ntandikide wana. Okola chiti. Kwebuza ku bantu. Oba mukirize ne simbewo.
Jeno tumu. Ori yari meja jeno. Yari meja jeno. Ndo ibitiwa vya ure. Kati mbuza yo ranke mu jemba mbuza jenari mbuza yo okutuka kujitiwa chiri echa generali. Anti ono, ono gendo tuka kujie ranke wono tuse yo ranka. Ngatori ya genze kunda. Yato jamu sanga. Sina kukoba agulina. Ori ya koma. Ya koma. Jeno kankubuzi. Eh, wado gambe. Omukule mbeze webwanga si mukamao. Ye mukama wange era ye commander in chief na ye tekitegeza nti sirina kuvayo nange tukole bwetu ndi muna Uganda nine dembe lyango okwesimbawo tukole bwetu tekina buzivu ensonga waziwadde impa kwa waziwadde bakukiriza bagame webuze ku bantu akalugekana asalawo Oyo kedebru. Naye mujya kutegera mukuru tumukuru nti jeno owago forward ali wakati abanje oli muleke kubanga mirundi mingi ngalemwa ngalemwa kugwira so owago forward ali wakati nze mugenda kukakasa nti jeno bolemwa ogenda tukogera tukamotya agenda tuwachi ai bebe mumbuza bizibuzi okuba abana vyo nja kubadize byambwe nja kubadize byambwe nani bareyo jeno nokutota nobade bujasira deyo Jeno chetuagalo utaandikireko tulina ekirwadde kyatuzingako mu ggwanga wano ekirwadde kya sirimu emabega kawo waliwo abaana b'ebuyikwe baagenda ne balalira ku ssomero essomero lyatubira nabo abaana tebalina kyakkola Mwagala waje wakayebane impersonation wako naye bane kamba bulire bintu bya kwasi bawo bikutakati. Buli wamu buli wamunaka okulangana ka wago na yagenza jeye. Era jambo esimba iwa. Ngenda ku mukuru. Ah. Atego lazo kwasi bawo kwa president. Kugwe chairman. Kenda vusa ateke nda funya amani. Ajja kuvanga bwati. Nseka yense kabiri njenya bafuga. Nyo kamba buli. Waluwe soka yisitaga okutunulira nnyo. Ba esalibwa amagezi. Tulina obuzimu. Nti waluwa abazadde abafa ngabana basigana akako akasirimu ngabaza ne wabago abazadde abaliwo ngabana babulina babufunye abana bano bakuze bali masomero basoma ne wabawo abana ababafira abazadde babwe ngabe baliko bali kuba step mother oba bali kuba tugambe ku bantu balala abana bano we bali basoma je bava balabe uyikwe bababola ne banabwe ku masomero bababola ne banabwe bayina amadagala ago kumira Chebadina, chebaga matino ba waluwa avudeyo, abalabe nji. Agame tino ba chino. Simba waka teka ligamba chi. Ligamba chi. Mukulia, ongogeno abamida mpekezeze, alabe. Zigamba lisha. Oino kusoko kumalo kufuna. Ya, uluta liubeda muti, liubeda mwaka. Bwana nyanza wenye ni simba wakati. Kusomera basolo gombi ya logamanyi. Bali babas mebo. Buyikwe, buyikwe. Basolo gombi ya logamanyi. Mwakita kwa chene muuta yobu uji. Orusi wasula umulimunu yombu. Choka ino kumile daga. Wabu di tuabu nyonga buakula, kama nyuma buko butambula. Tuale iwasomerao. Wasomerao. Ndio kuongera iyo wanswaza. Kyo simbo na anya primary. Kakumuli. Oruse obuji, munywe de obuji tabuli musukali. Chikopo cha plastic unywe de mu obuji. Ne waite ba upaka sama samu. Ne mugenda kaunga. Ebije njo sibisike bitambula biti. Ne supu wabya nanu abuka mukabwasi. Ne muri akaunga ako. Olwegula omugenda kujjo ba weyo obuji mwebake. Dala nine mpekeze mira. Zizo bazitenda amanyi nti ngumu mu muzimanyi banafa abazimira baka kensa bazu. Babo. Kale na ujazimira. Bini mokolimo. Ateka mu bya nubu. Kubanga. Noga makati uyo balina okumira empeke. Dala kibalirire. Empeke zo munywa oli abo bagenda kubira. Abalonga twaba kumateka wanse.